kuite na kuzomwezi nga nya November chino chirimu Arapex omwagizi wabanda Uganda chasinze mukukola cementi wa tiles azikwato bulonji mtuve yetu wagire atana gula table na dalaba kulembeze baffe banango buwagizi baffe obuwagizi bwabantu bamwe tubulabira mbivulunga bino bahona rebabenja olovayo gula table bino bintu bino bala mtetu ja bala bamabala nejangu mu bine concerts west ezili mu VIP tables otule abantu bakulabira keri mu maso nga bagamba zake uyo gundi uyo wechiba kali katso kato abe Walukagga then we come back with alien ama uli yegachi alimanji but all right let's first see this let's see this Kufuna ministry. Ministry etwala entertainment. Olumyejo. Jengu gambe rulindi okulowoleza ekintu kirungi. Nomanya nti oluyimba luno wendiba siriwo. Tuliyimba tutyanga ffe tuvuddewo. Era ekyo kyomba bikira abalowoza ennyimba zaffe zigenda kuvaako. Tezijja kuvaako kubanga zijja kutambula n'ensi. Buli kaseera ogenda okulaba ng'oluyimba lwange lwejuliza. Siringa zino engero z'abedda. Kati baagamba nti akwata empola. Atuka wala mwabena kuzina abavubuka muiza olugero lwaffe sobola okufuna ku sente yes ebekola ne kunyimba enkati bwe ttaka bwe litereera ate ne lituukana n'omulembe guno oguliko ogwo mutimbagano UPRS yava ne wakubayimbi ku sente busente bwenkana wowo abantu bagagga abayimbi abasinga tuli bagagga nnyo naye busente bwenkana wo baba wabutini baga babutini Gujobuze kubayimbi abala. Gwenjagala mpayo muyimbi omu. Gwora bawano ngafude yesimisa mpayo omuyeka. Kati we bateri kitegeeza nzo nenyeza bwerere. Okay, ndowo zababira bya bulunji. Alien yakoze chinga ku screen mulaba uyo. Oyo yenyini omubi alien skin of course abadde abuzeemuko sure a lot bitumubuzizako ebya champion gudo waliwe enkwacho waliwe enkwacho enkwacho yakoma wanga twali tujesunze fene akramu ngato ino okujja wali wonna bangambe njagala nebozi tujisembye yo before we get there bade njagadde because ya rutale jatu establishment very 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 bet katoke ya rutalo before really alien skin ya yogedde
before him njagala ngenda ku embo Lutala you get the politics because ina issues okay soko twe Lutala Lutala abadde ku nsonga za politics abanupo it's training now.